Timujjanga n'omutwalo gwange. Otyo taata omutwalo tigusigaddeeyo nakulumba nno taata bagututisse taata era tugulina weguma twala ogula tufunye omukisa gwa mwana gugolole kajanja kali wano Nassonko singa watugambye nti abagenyawo nji kale mwabalaba engeri gye bali abawo mukwano era ddi nyaffe mukwano tulina essanyu kale mbadde mukyalina kyemutugamba taata ebigambo tulina bingi weewaawo tugenda kubitoolako taata mukadde kano nsaba onzikirize mukwano gwange ono amperekereko ye taata naye nga bwe mugenda ye taata otyo era taata waliwo bakulu banno kyebaatugambye nti munnange entasiimu ebulagiwa tujjire eddala taata n'okukusiima mu linnya ly'abakulu batulese eka kati mwagala obujulizi bwonna bali bamunaabalaga nti mwatuuse taata obujulizi bwonna tubusaba otukkirize n'emukwano gwaffe ono aliraaneko omwana mulenzi ono gwabo kale obujulizi obwo bulabike bulungi tunaaganira banga muzaaliddwa Senga tukwebaza omulimu gwatukolera okuva obwedda n'okutuuka kati ebirabo bino byonna bakulu banno babikuwadde n'ebiri byonna ebyazze nga situnnaba kugira n'obifuna tukwebaza omulimu omulungi ogwo n'otukulemberamu okututuusa mu bakulu tuzaalibwe mu njumu Ssonko Wangi taata tokuggyewo bino Nassonko webale okubeera omulungi faata omwana ow'empisa awana amaka muva ekitiibwa kale mwannyoko kigwe walonda okugaba Ye Ssonko taata kale Ssonko
Nje taata. Fiirawo. Fiira wano. Mukulu wange taata. Otyo? Taata tweyanziza nnyo tweyanzeege. Taata mukoddomi waffe azze muto wange. Kkiriza awaayo enkoko bwe bawa omukazi. Mukoddomi waffe musiime era omwebaze ate omusabe. Ssebo omuko. Nsaba kukwasa eno enkoko. Nga nkwebaza olw'okukuuma mwannyoko. Kusaba onzikirize muwase abeere omukyala. Kale muko. Mukwase. Neyanziza mukama wange. Awo. Muko. Kwasa mwannyinaze ono nga nkusaba omukuume nga nange bwe mbadde mukuuma. Ngenda mukuuma. Fene waffe bwe twagala okuzannyamu tusamba mupiira. Ototte muntu tototte mupiira. Ate bwe twagala okukuba tukubirira ffene. Mwannyinaze mukuwadde taliiko kamogo. Omuko. Alisa. Ne kanzu yo gireetedde wano eno. Neyanziza muko. Kyeyanziza. Mukulu. Wange taata. Eyiwamu abaana batera okuzannyazannyako mu luggya. Taata bazannyira ddala. Baba bazannya eby'emmotoka. Ye. Oli ng'agenda okutomera munne. Ye. Akola atya? Akoona eŋŋombe nkiddi. Otyo? Taata nga njogera sirimba. Bye njogera mbikakasa. Bakulu banno bataddemu obwesige ne batutuma tujje eno twogereko nammwe abeeno. Taata era obubaka bwonna tugenda kubuzaayo. Okusalawo kwaffe kuyinza okubeera okutono olwaleero. Bakulu banno ensonga bagenda zikwasa maanyi n'oluvannyuma engeri gye twayitira mu ssenga nga tukuweereza ebbaluwa ey'olunaku olwaleero n'ebirala ebiddako bigenda kujja amangu ddala era bijja kuba bikutuukako nga biyita mu ssenga. Muto wange ssenga muwe entambula ekakasa bye mbadde njogera. Neyanziza nyanzike Katonda abaddizewo wonna gye mujja. Baba mu nnyumba mwaffe muno temuli kkubo olugenda enjala terudda. Kati baba mbadde nawo kentegeseewo ak'abagenyi baffe bano. Nassonko erekeraako.
okukkiriza mu luggya lwaffe. Mbeebaza nnyo okusabira abaana battu bano, omwana ttu Lukwago nga yeefunidde ekyepeeyi kye Enjo okuva mu bakadde be. Enjo abaami n'abakyala mwebale kusabira n'okusabira omwana ttu akubeeka nayoga omukolo guludde lukakyusajja kudde era oli omu ku kyalo kyaffe Bunjakko omusajja emmekete njasabiggu. Bakulu abamuwerekeddeko bamaama bataata nammwe mwebale mumuwaniridde bulungi, ekitegeeza mwagenze muli balwanyi batuufu era kye mwagenze okuyigga mu kireese. Omugole waffe Enjo twebaza nnyo okukkiriza n'ova ewammwe n'ojja ewaffe mu kika kyaffe eky'Abenkima. Nkutegeeza nti Abenkima tebasaaga, kalira, tuula tojja kujjula. Byonna byonna by'obadde ofuna mu bakadde bo wano ate tugenda kukubisaamu.